Naye nga nyongere bagamba nti olunaku lwe lwa Mande, ennaku z'omwezi 25, tugenda mu High Court okusanga Haji Ali Mwizira. Era Haji Ali nkubuuzaako, mwenna abali ekigomba buuzaako ne mbagamba nti muli Air Force, good morning. Kubuuzaako nyo Sakaomaru, nkubuuzaako ne mbagamba nti muli mutya, mwasuze mutya mwenna? Abasibe bagamba nange ebintu bya bbeeyi, mbongera okubakeneeza ku bintu, ebintu bya bbeeyi nnyo, balaajana, naye nga ababisobola nabo babisobola. Naye nga mwena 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 abali ekigo mbabuuzaako ne mbagamba nti musabe Katonda, mwekwase Katonda. Olunaku lwomukaaga nabaddeko eruzira nga Salt TV efuuse ensonga. Okuva eno ku gate ng'owulira omusumba Alozias Bujingo. Omanyi Alien ali wano ku Kampala remand, tali eri waggulu ku gundi, naye nga oba bateekamu bizindaalo oba bateekamu biki. Nyongera okwebaza abasirikale b'eruzira, mwe bali kwagala Alien Skin. Osinkwebaza nyo, bali kwagala Alien Skin. Bannange, natuuse eruzira, baŋŋambye tebalabangako omuntu gwe bakyaliranga Alien Skin, tebalabanga. In fact, nalayo Mayinja nga agamba gwe mundi ogusoose ogenda eruzira. Abadde agendangayo? Talinyangayo, yabadde agenze kulaba Alien Skin, nagenda nalaba ne ku Sipapa. So nga ate Sipapa oyo mukwano gwabwe. Bana mulambule nga ku bantu, abantu babeera omuntu wakulambulako abo awantu, omuntu yenna ng'ali mu kkomera, omuntu wamulambulako kyekyomuwendo ekisinga, just nga tolina kyomutwalidde. Naye abasirikale baŋŋambye tebalabanga ku muntu alinga Alien Skin, naye nga nabo bansaba kimu: jja wano Kimenke waffe, tukwegayiridde. Abasibe Bwotobaddewo bingi ebibaddewo. Abasibe. Abantu bo tebagenda kubata. Abasibe babata, ndi nabo, nabamu bajja. Abasibe, njogera ku basibe abali eruzira. Alien Skin alinga king of, oba nkyogere ntya, king of the jungle, king of what? Bataddewo n'olukomera, batuuse okusiba seŋŋenge okumublockinga ku bantu abalala. Naye nebaza OC, nebaza prison yonna, bamwawudde ne even ensiri. Njagala okukulabula abantu abagamba nti Alien Skin yakubiddwa kubiddwa, even ensiri tesobola kutuuka ku Alien Skin. Amakomero sigigana agenda ku zino. Even ensiri. Tebakyakuba bantu. Baze talina nakyamisi nga twatusayo mugulira ebintu nga osangamba aa. Enviiri tebazigyeko. Enviiri zokka zebaggyeko, baziggyeko, naye sike kano akawata ke batambuza ayinako just ka black katono. Enviiri. Ka black ndoza. Enviiri banne bakoze batya? Abayimbi bonna, abantu bonna basaze enviiri, abalasita bonna basaze enviiri. Nange nensala ezange. Ziriwa? Oyagala kokota ki? Obala ki? Musajja gwe, obala ki? Osale ki? Ne Martin ezize. Ziriwa zogenda okusala? Ogenda sala bisige? Ne Martin ezize zonna. Ziriwa zogenda okusala? Even alifagana agamaze n'enviiri eba emyaka emeka mu music industry, wasaze enviiri lwa Alien Skin. Naye Fangoni neregeze manya Fangoni matha ndabo balina kyanasala ye. Ani? Tekabe yekka. Control, control, Fangoni matha yekka. Ah, tusaba tusa nze. Eh, gwe kuziriko. Nasaze ebisige. Kuliko. Nasaze ebisige. Kuliko, mbadde sikwetegereza. Kuliko buki? Nasaze ebisige. Okozeemu. Eh, mbadde mulwadde era nkyali mulwadde, by the way. Nibola kafaananyi akajja nga ate bakukozeeko, bakaali kakadde nga tunyirira okufa obufi. Nyirira. Ogira bwoti. Nze ndi mulungi. Ninga Ekyenjawulo kyenna, am a beautiful.